Yesu Kristo antegeza. Yes, God ni abasumba bwe nabe muyita abamanyi. Bamva akodda. Katonda bwe yagamba. Yes. Nti abasumba bwe nabe muyita. Betuyita abamanyi. Bamuva akodda. Kamiliyo nasobola okuloka Yesu namusonyiwa. Kwaye tabimanyi. Yes, asobola okuloka babiyingiza mu abantu abawereza Satani. Yesu bamanyi nti waddala. Bakimanyi omuweereza wa Satani yenna bamanyi Satani. Bakimanyi nti Yesu waddala lwakuba kitwala ekisa kya Katonda omuntu okuvaayo. Naye Katonda gwali yeyampuliriza. Yesu waali akuyita jangu olokoke kubanga abantu abamu baagala okubivaamu. Naye olw'okuba nti amakanisa ate gabadde abasumba baagenda kati nga bagamba tunaagenda mu kkanisa ki. Era abantu abawakanira abasumba. Mulekerawo okuwakanira abasumba. Bw'oba owulidde message yonna ng'omusumba gw'enkonyeeko erinnya gy'osabira nze ndiwo okkulabula osobole okudduka Babuloni okiveemu. Katonda agamba baamuvaako. Baamuvaako era ne baleka n'obuvunaanyizibwa bwe yabakwasa ne batandika okulimba n'okuba nti baweta abamu ku bo bangi ku bo bwe bava ku Mukama waffe Yesu Kristo baatuuka n'okuba nti bagende emagombe bakole endagaano ne Sitaani. Okyaba abalala kati bali mu kulya bisiyaga. Basaddaaka abantu abakulu n'abaana abato. Balimba era babbi era bakozesa amaanyi agava emagombe ewa Sitaani. Ekika ekyengeye kyekika ekisookerwako binnansi wange omuva ba overall commander b'emisambo gya Buganda. Kyekika ekisookerwako ekyengeye mwe muva ba overall commander b'emisambo gya Buganda. Kati okimanyi nti abantu beerabidadda Yesu bamanyinyi abasumba omanyi abali ewatomu bamanyinyo tomu okusinga Yesu. Abali ewakayanja bamanyinyo kayanja ne wannamutebinaka babamanyinyo okusinga Yesu. Era singa oba ovuddeyo n'omwogerako bakwatakinga mangu. Ekifo ky'okusooka okubuuza naye ate Bayibuli egambye nti abasumba bali mu kubuuza baki bantu bange. Era abasumba abo Yesu Kristo bwe yamala okumbikulula abasumba abo bemmenye amanya ne besimenye ate yangamba nkutuma ogendeyo obaanike olabula abantu bange abo be babuza baveeyo. Nambuulira ebintu bye bakola era n'amannya gaabwe abo abaamuvaako omuli Alex Mitala, Serwadda Mundeeba, Tom Mugerwe Mutundwe, Robert Kayanja, Chiwewe Isaac, Daudi Kiganda, Mengo Christian Focus Center, n'abalala bangi Namutebye Rugala, oyo Kakande kubiri mumumanyi, kati n'abalala bazze kubanga Katonda wambulira bino, ate oyo Bugingo yali tannaba kugwa, Bugingo agudde juice. Kati eri mu ngeyo omubala gugamba, tatuula asuluba busulumbi. Amakulu tebagatubuulira ngeri mu ngeyo, naye kitegeeza nti omukazi yenna ow'engeyo bw'aba afumbiddwa, tayinza kunywerera mu bufumbo, azunga buzunze eno n'eri. Kati ne bongerako nti tutu lifumita likyali tto. Amakulu gali nti ab'engeye benda bakyali bato. Bwe likula lisereka nnyumba. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriika wakanya, wabula obulamu bunyuma bulamu. Agugi mazima, wuliriza, nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu. Gwe wamma ne tulemu okweyagala. JS Medical Herbs, bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hernia n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo. Byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obukyafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Herbs eddagala tukozesa lya butonde, teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze musawo John Ssewanyana wano ku JS Medical Herbs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. By'olya ku ssowaani yo oba by'onywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Herbs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwe endwadde yo wano ku JS Medical Herbs, ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo.
Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center. Oba tufune ku simu zino wa manga. Noti musanvu noti mukaga, bisatu nkaga mu musanvu, bisatu nkaga mu biri. Oba noti musanvu musanvu biri, luenda chenda mu mwenda, noti biri mwenda. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Ng'oyagala okumanya ebiriko, tambula n'abaliko. Enzige ebuuka na nzige, olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather. Kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshitech Services, bw'ova ku bano ogenda kuwangatto. Yoshitech Services be baliko. Oyagala kukuzimbira website oba application, olina ekyakubulako mu system ya computer yo, bano babinoonya ne babikomyawo. Oba kiwandiise data recovery, tebakoma okwo. Yoshitech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye bya intaneti. Kiyite Cyber Security Services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu technology era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne technologia, tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development, nawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti musanvu noti tano bitano kumi na mwenda lusanvu kumi na tano oba noti musanvu munana musanvu luenda chenda mu mukaga lukaga musanvu. Yoshitech Services, empowered by innovation. Okay, atubaniriza mwenna ayona gye musinzira okubanga muli ku mukutu guno gwa Unique Media. Sami Kege mannya gange, Seluima Roland ku kamera yabeerako okulaba ng'ate buli kimu okifuna bulungi nnyo nnyini ddala. Abeekuumira ku mukutu guno abali ebweru mbaagala nnyo, abali mu biyumba. Mani nababuuza, nebabuuza lwaki mubiyita biyumba, ne bangamba olw'okuba osanga ennyumba ng'emu nnene enzibu nga nnene. Kyolaba giyita kiyumba. Nali neebuuza abagenda ne bakolera eyo, lwaki tebagala tukola mu nnyumba, lwaki bakiyita kiyumba. So ne bangamba nnene, nnyumba ziba nnene. So tubeebaza, tubeebaliza ddala. Mani mutegaka wifi olumu here and there okulaba nga mulaba channel zino eza Unique Media, program ezibeera wano ku Unique Media. Ate mu abali e Bulaaya nga muli mu Europe, namwe tubaagala nnyo. Abatugaidinga nga muyita ku simu, ku WhatsApp ne mu comments awo. Asoba nga tovuma, totyoboola, ng'ate towemula. Comment yo tuba tujja jjaaniriza bulungi nnyo nnyini ddala. Kale olunaku olwaleero mukulu gwe nnyina ku set agenda kuba yeeyanjula, naye nkiwa si mupya mu maaso gammwe. Ayinza okuba mupya wano ku Unique Media, naye si mupya ku mmwe abali eyo abagoberera ensonga naddala ez'Obwakatonda. Nkiddamu programu ze tukola, tuleeta bubaka, tuleeta bantu banjawulo ne bawa obubaka. Tetubakaka kubite kukuku mbu bye twogera ffe ge mazima. Ffe twogera kye tulowooza nti ge mazima, kye tulowooza. So kiba ku ggwe okukigoberera oba okukigaana. Omulimu gwaffe oba ogwabo be mbandeese baba bagukoze obubaka baba butuusizza. Kale kansokemu omukisa yeeyanjule, then program njiwe direction yetugeba ntambulirako onako olwaleero. Sekama ebazibwe Yesu Kristo awenye ekitiibwa. Amannya, amannya yenze His Grace Godoni Muzaale erya Ssebunya Ntero babuulira ntero okw'obujulizi nti erya Ssebunya Yesu yalikyusa n'alinzijako kubanga erya Ssebunya liriko enkwaso ennene era zenja okubuulira abantu. Okay. Ne kakati yenze His Grace Godoni Muzaale ate gwe atasobola kwogera His Grace okwogera olulimi olwaffe Oluganda kisaakye Godoni Muzaale. Era mbadde ngenda kubuuza nti ka His Grace kategeeza ki? Omanyi ako olulimi okwogera kati abantu abamu beekanga. His Grace Bible egaana etugamba, waliwo olunyala olugamba nti abantu banga batumiddwa erinnya lyange. Bwe twali eringa mu bwakabaka obw'ekizikiza, kubanga bwe nnali nga sinnaba kulokoka naliko omusamize mu masabo ga muzeeyi wange Meja Jeno Erika Yanja owa Wembley
nambera ne muzeyi kabuye kabogere naye kati yonavayo kati nalokoka nakiriza mukama wa Yesu Kristo okubera omulokozi wange era nalokokera ddala. Kale kati ekyobujulizi engeri gye walokoka ebi wali okola nja kufuna time saba mukama ja tuwa time yes. Nawe nkimanyi nja kusaba nja kumpa obudde togaana yes. Tujja byogerako in detail without fear or favor naye leero njagala twogere ku bubaka Katonda bwe yakuwa bw'omaze okulokoka yakugamba kukola ki era okituusizzaawa oba tetunaba kiggusa obstacles ki ontegedde so njagala program eno tugitambulize ku mazima tusomese easy tugiyite easy the tugiyite the tutambulira neyongera ubalamusa mwenna abatulaba era abatuwuliriza abali wane waka waffe mu Uganda nabuli mitalo wa mayanja amanya mugawulidde His Grace Gordon Muzaale naloko kanakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange naloko ka mu mwaka gwa 2023 mu gwe 10 nga 11 emyaka emeka kati emyaka omwaka guno gwe tulimu ngenda kuweza emyaka 2 mugumu kati mwezi ogujja ogwe 10 nga 11 mpeze emyaka 2 mugumu mu bulokozi nga mmaze okukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange nga mwalokoka 2003 nali mu kiraasi ki simanyi kale awo we nalokokera nali nsomera ku Universal Integrated College e Kawempe tula kirokole ani akwatuza olokokera yanje tuzobulokozi abaana bakola abaana nga bagenda okuwummula bakola fellowship ne bayita omuyizi omu omubulizi w'enjiri okuva mu Trumpet Center World Trumpet Mission w'omutume John Mulinde kati wavaayo omuweereza omu eyali asomera Makerere gwe nategera kenye bali bamita Robert jukira yali mu westana najja nabuulira enjiri naffe ne batuyita nali siri mwangu nasali mwangu nali muntu wa fujjo era nali mulalu nga tomala nga bwomanya abantu baganga sita nali ganga sita kati nga siri muntu mwangu nnyo naye ng'ekyali kinkozesa ebyo byonna nali mu buwambe kati nze nga byenkola mmanyi byebyo bituufu birungi naye ekisa kya Katonda bwekyandabikira nga Bayibuli bwegamba Abaefeso essuula 2 olunyiri olw'omunaana olw'omwenda nti kubanga laba mwalokoka lwa kisa lwakukkiriza kyekirabo kya Katonda tekwava gye muli omuntu yenna alemenga okwenyumirizanga kati sijja kugamba nti gaali magezi mangi oba ki naye ekisa kya Katonda kyekyannyamba Yesu Kristo nankwatako kati bwe yaleeta omuweereza oyo n'abuulira enjiri ne bayita abalokoka bwe babayita kati ngenda okuwulira mu nze mulimu aŋŋamba nti genda yatula obulokozi eddoboozi ndiwulira lyogera genda yatula obulokozi olokoke olunaku olwaleero ne wawe eddoboozi eddalingamba togeza n'olokoka amaloozi ga mirundi ebiri genda yatula obulokozi nolyogera lino eryalingamba genda yatula obulokozi lyali ddoboozi lya kitiibwa lyagonjebwa naye lino eryalingamba togeza liriko force eryo nga matogeza era wokikolera gandiwulira naye force etuuka bagamba waliyo omulala ayagala okwatula obulokozi wali ayagala okwatula obulokozi naye nagenda okulawo lweddoboozi nagenda yatula obulokozi nali ndiawo neŋŋenda nenjatula obulokozi 2023 mu gwe 10 nga 11 ku Universal Integrated College kuva olwo nalokoka siddanga mabega ate era sijja kudda mabega yes olokose olotandika sabira wa kati olwo bwendokoka jukira
walike ibaduko byenje okogera maso olunakula jukira ndi kusomera naye ate ewaffe rakai dis rakai coach gombola yekifamba abanji gwe mumanyi major general Erika yanja wembule oyo muzeyi wange mukuru we painento muzali yazala muzayi ono major general kayanja azala nze ye mukuru wa major general Erika yanja ne kati painento muzali ye mukuru wabo bonna mu rujja olwo mugenzi Festo kayanja kifamba kochi kakati ono major general kayanja kumutuma kayanja yekiza naye bwe yasikira omugenzi jajja Festo kayanja kakati nalukaitwa major kati ne bamweri akayanja yagenda buba bebalwana okuleta government yeno erike ya Museveni au bebamu kubasale eroyo majokirwa nnyo musirabya eroyo major general kayanja beba commando bowland ba commando bali abatendeke ifakiri bamwadde tebamuzembe bamweche bamweche mugundi ene ebisembye akyali kuba major jeno angamba baina obuvunanizo bwabamu baina obuvunanizo bwabamu akyali kuba major jeno mulimu abajasi ranka ali yako naye ali yako ranka ali ku major jeno kakati oyo aline ebiwundu abiri mu musanfu ebyamasasi agamu kubanga balwana ne Museveni aline ebiwundu abiri mu musanfu era president Museveni yagenda muwa wembole yagenda kumuwa wembole yamala kumulaba munga alika amanya agenja ulu kati olw'okuba nti eri mu nsi y'omwoyo bana bantu bategeera wano mu Buganda ekika ekyengeye kyekika ekisookerwako binansiwanga omuva ba overall commander b'emisambo gya Buganda kyekika ekisookerwako ekyengeye mwe muva ba overall commander b'emisambo gya Buganda mu kika ekyenge kyekisookerwako muva ba overall commander ab'emisambo gya Buganda kati eyo gyenva kakati ekika ekyo kiddirirwa ekyolugave ne waddako effumbe bijja bigoberegana n'emirimu egy'enjawulo kati ejamwe abengeye gyaki abengeye ife kati eri mu kika kati fa abengeye twali bakabona ba sitaani kati nze sikyali kabona wa sitaani ndi kabona wa Katonda omulamu kubanga nakkiriza Yesu ate eri wa kabaka ife tuli ate tukola n'omulimu emirimu egimu ku bintu bekikolebwa abasawo ba kabaka naye kati ndi musawo wa kabaka ow'okuvivi kubanga Leonard Muwenda Mutebi kabaka wa Buganda mwagalira mmusabira era bwe mpulira ekimugutuko mwagalira mmusabira ate bwe nzijjukira nti Muteesa wanu jajjawe yeyaniriza Bayibuli ate ekyo kinkola bulungi kubanga bwe namala okuloka ne ntegeera Yesu Kristo yangamba nti mwe Abaganda mubonyebonye nnyo n'eggwanga lino libonyebonye nnyo lwa bulogo na busamize kubanga nakozesa jajja wa Muteesa okwaniriza Bayibuli wano era ne mukwataka yali mukaabya bwe yayeniza Bayibuli bwe yawandiikira abazungu baleete Bayibuli ate n'alyoka afuna eri Muteesa naye nga yali mukaabya wekyali Roland akombadde sika yali mukaabya eryera yali mukaabya mukaabya we yawandiika ne kati oyo naye nga we kiva okufuuka Muteesa kiva mu myoyo omusanvu egya Katonda kubanga mu myoyo omusanvu egya Katonda mulimu omwoyo ogw'okuteesa mu Isaya 11 okuva ku linnyo lindoozo olw'okubiri okweyongereyo nti waliva ensibuko n'ettabi eriribala ebibala mu kikolo kya Yese ne Bayibuli eyogera ng'ennyonnyola ku myoyo omusanvu egya Katonda nti n'omwoyo gwa Mukama gulibeera ku ye kati omwoyo omutukuva emabega we waliyo emyoyo emirala mukaaga omwoyo omutukuvu ye mwoyo wa Mukama kati ye omwoyo wa Mukama yasooka ne kuddako omwoyo wa Mukama omwoyo w'amagezi omwoyo w'okutegeera omwoyo w'okuteesa omwoyo w'amaanyi omwoyo w'okumanya omwoyo w'okutya Mukama Katonda kati egyo gye emyoyo emusanvu egya Katonda yes okay katobadde okyali wali ng'otugamba nti olokose oyatudde na nkubuza kati wasabira wa naye obadde otuyira nti walinamu obuzibuzi bulwa nsonga ewammweno aweka walina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo then wetugendedde ate era obuvunaanyizibwa bwe nalina eri jjukira ne wana yali angamba nti togenda oyo natambulanga naye sitaani yennyini n'egy'emyoyo egyatulanga munze kubanga erinnya lino Ssebunya
Yesu agendo dinzi jako nkoma uwali wena yetu lovulokozi nitaniko kusaba. Ni Yesu Kristo yatuka na ngamba nti nkuchu seri nye liya sebu nyandi jako kubanga amanya gali manji liya sebu nya seba andeke nakabali ahugo namanya ne ago sigali nakati liya sebu nya banji teba mmanyi olugeluga manti sebu nya buwa musota tebu sombu wa umulunu kati sebu nya ye musota musota yani musota ye sitani sebu nya ye musota ye sebu nya musota sebu nya buwa musota tebu sombu wa umulunu we ocha kati yedi munge yomubala gugamba tatula tatula asuluba busulumbi amakulu tebaga tubulilangeri munge nechitegeza nti omukazi yeno wenge wabafumbidwa tayinza kunywerera mu bufumbo azunga buzunze eno neri kati nebongera konti tutu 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 lifumita lichali to amakulu gali nti abenge yebenda bachali bato bweri kulalisereka nyumba ngo yagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yosh Tech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yosh Tech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kiwandiise data recovery tebakoma okwo Yosh Tech Services era bakuyamba okulaba ngolino obukumi ku bibanja bye bya internet kiite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu technology era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne technology tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development nawe bekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubire koku noti musanvu noti 5 bitano 19 lusanvu 15 oba noti musanvu munana musanvu luenda chenda mumkaga lukaga musanvu Yosh Tech Services empowered by innovation. Soko zidemwe bali tachi bali tachi cheche bali omubala kati eri mu kika ekyengeye omubala gwenge gutambula bwe guti tatula tatula asulumba busulumbi ekitegeeza nti omukazi yenna ow'ekika ekyengeye bw'aba afumbiddwa tayinza kunywererayo mu bufumbo azunga buzunze eno n'eri niye aga amakulu baagabikkangako eri abakulu babimanyi naye abalala nga babibikkako tetuleme bikola ki kubitegeera ne bongerako nti tutu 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 lifumita likyali to bwe likula lisereka nnyumba ti abenge yebenda bakyali bato kati ogwo omwoyo ogw'obwenzi gwawamba ekika kyonna kati bw'oba osanze omuntu nga wakika ekyo bambi ng'ali mu mbeera eyo kitwala kisa kya Katonda Yesu Kristo yekka yasobola okukyusa omuntu avudde eyo n'amulokola n'amutereeza okumusumulula okuva mu maanyi ago era nange Yesu bwe yandokola yansumulula mu bintu ebyo tutu tutu lifumita likyali to bwe likula lisereka nnyumba bwe likula lisereka okay kakati olwo tusabidde wa kati bwenva ndoko seyirizi na zirina wano era naye tulo bulokozi nensigala nga nzirina saazi waayo ku olwo ne kati bwe njatula okuva olwo ntandika okusabira ku Victory Church tula kirokole kawempe era yali eriraanye essomero lunaku olw'essande mwe nagenda olobeera waani olwo era mbeera ku nnyumba za muzeeyi Meja General Erica Yanja etula era eyo twabeerangayo n'omuzeeyi omugenzi omugenzi Matias Sekabugaali eyali ow'ekyotera omugenzi Matias Sekabugaali manyifa tuyita twali bakkojja bwekati naye mugenzi yava mu bulamu bw'ensi otandikosaba kati nentandika okusabira Victory Church tula kirokole olunaku Sunday isooka nga ndokose eyo gye nakola ki gye natandika okusabira naye bwe natandika okusabiramu okusabira eyo kati ate mukama waffe Yesu Kristo aŋŋamba nzire ekyotera njulire erinnya lye nga bwe yandokodde kati ate ekyotera gye nzira eyo gye nakoleranga effujjo n'obuyaayi bwonna kubanga naliko muyaayi era nali muzibu ng'ate era ndi mulwanyi naye ku masomero strike nga nzikola ki nzikola bulungi nnyo era kuliko n'essomero lye nali mpanga okwokya naye nalokoka kati ate programu sa neekomaawo
saji tukiriza yayikira makati ya yika na inga nalinge na diocha ngate bacho oliyo anti kakati olo chota town academy jina someranga kati na abana abamute bantegera muri na is na li silent bana nga bobonda bi asobola kugamba abo bakugamba nti godon yakoze kino gusobola butakiriza nga wagamba uyo mwana ine mpisa zempisa na zilina nenga tema bigawali yera chenina efujjo nga ndikola chi nenga mu bantu bange nabantu abakulu sagala kulaga fujjeri bwaba olwa bakumanyi sagala kulaga chi fujjeri nenga chonna yankozesa yalinga sitani kati nebaza Katonda Yesu Kristo yandokola kati bwandokola kati ntambula ate nzire ekyotera jagambyo genda bwenzire ekyotera nsanga mugani nsanga waswa Ivan nga yalokoka mutabani wa jajja omugenzi jajja Cecilia omugenzi Cecilia ayali omuzali sawe ekyotero kulirana Serona discotheque wa mwami Lazaro kati Cecilia jajja Cecilia yava mbulamu bwensi naye nebaza Katonda jajja Cecilia yagenda okuva mbulamu bwensi nali mwatuzizza obulokozi nze kenyini nali naloko kati ne jajja Cecilia yali mu 7th day naye atenze ne mwatuzza obulokozi nalokoka era jajja Cecilia yawummula bulungi yawummulira mukama waffe Yesu Kristo abana agenda mu gulu tujja musangayo yes kati ne ntandika bwenvaawo waswa Ivan omuzukulu wa jajja Cecilia ate natandika okuba nga njigiriza Bayibuli natandika okuba nga andabirira andera manyo omuntu bwalokoka alere wakati ate waswa Ivan yanyamba nnyo nandera bwandera olwo ne ntandika okusomera okusabira okuŋŋaanira mu bridge Christian Church ekyotera eyali ekulemberwa omusumba Aaron Muwanguzi na assistant we Matabalo Augustine kati eyo bridge ekitabe kya yekikulu kiva wano na tete ew'omusumba Hagai Mwesije yali omusumba akulira bridge nga ye musumba fera waali musajja waali abulira ye mazima era tali mu basumba abagwa wano mu Uganda era ye mukama Katonda kyamukosa ali ku mazima musumba Hagai Mwesije kakati yawo kati kumanyi njagala omvuge mu lugendo lwao paka Katonda wakuwa obaka kakati yawo wentandika okusabira mu bridge Christian Church kyotera tusabye mukama Katonda nkozeemu omulimu ngenze ku street ntandise ekyotera okubuulira enjiri ekyotera ku street kati abantu abamu abali bamanyi bagambi kiki omuyayi yalokose tumuwadde wiki egi ajja kuba abivuddemu wiki neggwako wiki bbiri nazo neziggwako omwezi n'emyezi nebibampa nebiggwako nebabaako omwami Baker ayali manager wa oba kati akyali simanyi manager wa Serona discotheque simanyi oba akyali n'ebiseera ebyo manager bali bamita mwami Baker nga ye manager wa Serona discotheque ya mwami Lazaro kakati natuuka n'okundeeta complimentary nti kugamba jimpe ngende mu kirabu nemugamba muzeeyi nakoze eki nalokose kajjukira bafiiriddwa kasitoma kubanga nali kasitoma nga bwe nyingira omwo nenzitafaabamu abaali abazinyi nga tuzinira ddala kwegamba tujjako ne Kampala netukoppa obuzina obuliyo n'obutwala eri akapya yesitaani yatukozesa mu ngeri nyingi naye nebaza mukama Katonda kati nalokoka bajimpa complimentary saddayo mu discotheque kubanga nakubanga discotheque obudde ne bukya nga bukya ndi mu discotheque bwe najjanga e Kampala nga mbeerako mu Bristol awe natete bwe nagenda ebwayiise ebwayiise nga mbeerako mu Lions bwe sibeera mu Lions naliko mu Samarini ebwayiise Bristol ekyaliwo lola simanya Bristol gundi kirabu awo natete bagiyita Bristol weli ngazirudde mu business kati eyo jegali amatwale jegali eyo nene baza mukama Katonda kati we nalokoka ebyo nabita era nabiviira mu ddala kakati butuuka ekiseera bbiri mu esatu mbuulidde enjiri ekyotera nzize ku suwiti e Kampala okubuulira enjiri mu 2024 naye nga sinakutandika kubuulira enjiri 2024 ŋŋendako mu LVCC esagala abamanyi esagala oyitira nateeta onookwata sagala amanyi esagala waliyo International School of Evangelism ne bantwala mu Bible School bantwala mu Bible School eyo nze naliyo omuyizi
ayasinga mu ayaliyo muku nali wakubiri waliwa yakulembera nze nemba wakubiri portable bible school eyali ekyamuyimbwa prayer palace wali ekanisa ekulembera omusumba Fred Walugembe eroyo musumba Fred Walugembe musajja mwesimbu wa mazima yes era ya naye yasobola okunkola mu omulimu nansomesa bulungi bible mu portable bible school mm-hmm. ekyamuyimba prayer palace kati wetwavaawo kuliko ayatukulembera omwami yali akola mu world division nga tusoma portable bible school atenze nembera wakubiri nenga nakalokoka emyezi mitono gyalinga ebiri nembera wakubiri mubasobola okukola ebigezo byebatu okuva mu bible byebatusomeseza kati awo ne qualifying okuba nti ngenda ku LVCC Lake Victoria Christian Center International School of Evangelism eyo kati eyo bwenagenda binja te byena kontananga na unagenda okulaba bayigiriza waliwo ebirala bibayigiriza nga bituufu naye ngenda okulaba ate bible school ebiriyo ate nga nze munda yange ne nkontana nabyo kati nange nga simanyi lwaki nakontananga waliwo byena kontanana okontana kwaliwo ku bintu ebimu mm-hmm. yes neyo nyina kye nategeera yo sijja gama sina kye nategeera nyina kye nategeera nenge ebimu byali bitundu okay. kati eyo nvaayo nyingira ku street e Kampala kati omwoyo mutukuvu angamba tandika okubuulira enjiri ku street banaabeera ku street 2004 ntandika Kampala ku street okubuulira enjiri 2004 ntandika okubuulira enjiri ku street ate nga bwenva ku street olunasulanga mu bitundu ebimu nasulako mu ndeeba ne mukwano gwange Patrick Asimi gwe twasomanga naye yokwero VCC esagala kakati butuuka 2004 agwako katuyingira 2005 era mbuulira enjiri ku street okiraba bwe nabuulira enjiri ku street emyaka egyo 2004-2005 waliwo ebirala ndowooza oba nja kubyogera naye njagala kutuuka 2005 ennaku z'omwezi nga 5 nali mukubuulira njiri awo ku street kunakivu ku Jesco waliwo ekizimbe kibasoma ekita Jesco kati ku mwala awo ku street awe nali mbuulira enjiri kati nga mpumuddemu waliwo munnange omulala abuulira nze mpumuddemu nnyimiridde ne wajja omwami ayogera gyendi nanga obuulira njiri ku street nti ye bana yabalaba munaatusonyiwa kubanga n'okushuutinga puroguraamu eno lubadde lutalo okufuna ekifo nabekisitoka nsubire sawundi akakayita munaatusonyiwa waliwo bali mukola kikusala bali mukusaawa muddo naye katusubire mutufuna bulungi loud and clear manyi wotabagamba n'obeetonde waliwo ayinza okukomentinga naye olala mudde mufune wasirifu muneeyo wasirifu naffe wetwagala naye n'okufuna ekifo wetukolerako leero lubadde lutalo so munaatusonyiwa kwekyo kalekatwadde oŋŋamba ennaku z'omwezi mu 2005 ennaku z'omwezi nga 5 ndi ku street mbuulira njiri niwo baako omwami omwayeja n'abako ebigambo byaŋŋamba ku basumba nanga naye abasumba abo bemulimu nga si batuufu namuwuliriza ne mmuleka kubanga abamu nze benali mmanyi nti si batuufu nali mmanyi kakande ku bbiri newabaawo n'omulala bamuyitangaani mwerabidde kakande ku bbiri n'omulala yali eno ku lwebusaabala mwerabidde bwe naba njukidde erinnyanja kulyogera niye abalala nga sibamanyi kubanga nange benasabiramu naye saakoma bwe nawuliza omwami ono nange nga nina byendaba mumakanisa naye nga muli nkontana n'abasumba naye ne ŋŋamba oba engeri gye naakaloko kanyinza okuba nga sinaba bitegeera nga oluusi ebikolebwa bye bituufu naye nga nakontananga nabo munda ya nga ntudde naye nga mpulira ebikolebwa si bye bituufu si bye byandikoleddwa okiraba kati ate n'amaanyi gali agandiko egali ag'obusamize jjukira okulokoka osobola okulokoka naye deliverance takes time okukyuka kutwala okufuna deliverance no total deliverance kubanga amaanyi gali nalokoka ninga embeera ezimu eziri mu kkanisa ate emyoyo giri emisambo giri ne mu kkanisa mwegiri mwetukuŋŋaanira kati omwami oyo akugamba kati omwami oyo bwe janambula n'agamba abasumba be muliko
jemuli musabira wa ne mugulira jinali nkungana kwanga ebisere bimu nakungana nga watoma mutundu tom mugerwa tom mugerwa nakungana ke mutundu ne nkungana ko kumira ko sente wa Robert Kayanje ne nkungana ko ku Saint Gate ya Katwe boze wa wa mugenzi John Michael Mugerwa yes mugwa iko mugerwa ne makanisa agamu agenja ulo wana mugwanga kati atene tuva twandika ko ne kanisa uliko musumbo omu Kwa si Mugerwa yafacha accident? Yafira mu accident, John Michael Mugerwa. Ewe, yalimu sumba, nalimu agala nyo. Nalimu agala nyo na yabambi, yavambula mbwensi. John Michael Mugerwa. Na makanisa agenja uru. Na yenge ila waliye vitambula. Bia mpulanga siku atagana na biu. Wona? Kati, nze nalisi manyi. Ochulila, nalisi manyi. Na ye, omwami yoyo wamala okwogera nange. Nangamba basumba bava katonda chantu ala nange. Okwe yongero genda ku VV. Mbuze mukama Katonda obubaka buno omwami ono byayogedde nti abasumba gye kutukunganira bakuvaako kati Yesu nsaba mbulira abasumba bituyita abamanyi mugwanga bibayita abamanyi kubanga nange abamu ku bo era mbamanyi nti basumba nange bembadde manyi nti basumba baffe ngadde bakusumbe wamu bebadde bansumba ne mbisa batandika enkungaana ne batuyita Nambole ne tugenda ne batuyita Nakivubo ne tugenda ne batuyita Mbisawe ne tugenda okusobola kubanga abalokole baagala Katonda banoonya Katonda naye omanyi bw'oba okyali muto ogenda buli wa muto batomanyi naye ekisa kya Katonda bwe kiba kikulabikidde Katonda n'akuyamba ataakulabula lwakuba Katonda bw'akulabula kiba kirungi owuliriza okulabula okwo Obulamu bunyuma, obulamu buwoma. Ekyo tekiriika awakanya, wabula obulamu bunyuma bulamu. Agugi mazima, wuliriza, nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu. Gwe wamma ne tulemu okweyagala. JS Medical Hubs, bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania, n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo. Byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure, n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obukyafu bwonna mu mubiri olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri linyweko weetangira okulwala lwala ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu yenze musawo John Ssewanyana wano ku JS Medical Hubs njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo byolya ku ssowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde jjukira nti ffe wetujjanjaba tujjanjaba ensibuko tujjanjaba cause tetujjanjaba symptoms tukuyita jangu ojjanjabwe endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center. Oba tufune ku simu zino wamanga. Noti musanvu noti mukaaga, bisatu nkaaga mu musanvu, bisatu nkaaga mu bbiri. Oba noti musanvu musanvu bbiri, lwenda kyenda mu mwenda, noti bbiri mwenda. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Yesu Kristo antegeza. Yes, God ni abasumba bonna be muyita abamanyi. Bamva kodda. Katonda bwe yagamba. Yes. Nti abasumba bonna bwe muyita. Betuyita abamanyi. Bamuvaako dda. Ne mubuuza bakuvaako batya. Mm-hmm. Nga kyenjagala mmanye bwe bamuvaako. Mm. Ate nze nsobole okuba. Ngogo sigala ku mulamwa. Nywerera. Mm. Ku Yesu Kristo. Kubanga saala kukakudda mabega. Mm. Sitani namuvaako sitani mubi. Mubi, musi, era muzikirisa. Mm. Okiraba? Mm. Kati nambuulira. Ebintu bye bakola era n'amannya gaabwe abo abamuvaako omuli Alex Mitala, Serwadda Mundeeba, Tom Mugerwa Mutundwe, Robert Kayanja, Kiwewe Isaac, Daudi Kiganda, Mengo Christian Focus Center, n'abalala bangi Namutebye Rugala, oyo Kakande kubiri mu mumanyi, kati n'abalala bazze kubanga Katonda wambulira bino, ate oyo Bugingo yali talinaba kugwa, Bugingo agudde juice. Bugingo yakagwa juzi n'abalala bangi abo abamu amanya g'enkonyeko Kayiwa we na Mirembe Aidini Manjeri n'abalala kati n'abalala obawulira mulimu ono mutabani wa Kakande Roni Makabayi waliwo ono Mbonye n'abalala kati gurupu nene n'ekibiina kino ekya NAFBAK
waluni ndeli nafbaka ekibine kyo kibaita the National Federal Support Born Again Association ekibine kigatta abalokole ekyo kibine kigatta abalokole ku sawa zino nze siri mu kibine ekyo era nabalokole abalamba kubiriza okubanti ekyo kibine okidduka kubanga sitani ya kifugiramu kakati awe mbadde njagala tutuseewo nyine bibuzo bibiri ekisooka bichi bye bakola ebya bajja ku Katonda bye bakola obuziza bulungi bakatonda ku statement yo Katonda engereji ya kuwa message ogambye yakugamba abasumba bemirabamani bavako bakoda kitegeza bamuliko bali ku mazima aha kati obaka bwofuna Katonda gamba bamuvako era ne baleka n'obuvunaanyizibwa bwe yabakwasa ne batandika okulimba n'okuba nti baweta abamu ku bo bangi ku bo bwe bava ku Mukama waffe Yesu Kristo baatuuka n'okuba nti bagende magombe bakole endagaano ne sitaani okyaba abalala kati bali mu kulya bisiyaga basaddaaka abantu abakulu n'abaana abato balimba era babbi era bakozesa amaanyi agava emagombe ewa sitaani ye amanyi ga okaruti omanyi abantu abamu tebabyawula waliwo karoti ne okaruti kati abantu abamu bamanyi kakande wa karoti kakande si wa karoti kakande akoleramu okaruti karoti wandigambye nti kati abo bayite nti no kati oba nga bannaddiini oba nga omuntu abapolisanti abaagwa naye nga kiringa oba kati kankinyonyolebwe nti tikiringa nga wafumbye emmere oba enva naye enva ezo n'oziterika nosanga nga zikutte nga bwozibugumya zisobola okuliika nga zaawoze naye nga bwozibugumya osobola ozirya naye ate newabaawo enva nosanga nga zaagaze nga ne bwobugumya tokyasobola kuzizangulu nga zayonoonese kyebayita okugaga zaagaze kaakati okugaga n'okubeera nga zinyogoze oba nga zeetaaga kubugumya olye kubibiri ku karoti ne okaroti kati abantu bana abawola karoti okaroti beba abava Katonda ate bwe bamuvaako ne bagenda ne bakola endagaano ne sitaani abo boowulira abagenda emagombe zenva ezigaze yes nga ne bwozibugumya oba tokyasobola kuzikola ki zayonooneka zayonooneka ne bwobugumyota n'okuma zaakolaki ate kati karoti ye muntu nga yali abuguma bulungi naye nanyogoga kitegeeza enjiri eya revival bwejja n'emubuulirwa asobola okukomawo ne yeenenya n'akomawo mu kisa ate n'abeera omulokole wa ddala naye nga nabo karoti era nabo emizimu egiri naye nga si be bali abagende magome nabo baba possess emyoyo emibi gibafugiramu okaruti baba tuuka ku source beba abakola endagaano ne sitaani n'omusaayi gwabwe ku source kwennyini karoti beba nonga emyoyo gimukoleramu naye tali ku level y'abali kati bali ogaye bano aba karoti revival wejja asobola okukyuka nadda oli abatakyadda ono batono nnyo abasobola okuva eri mu okaruti ne badda kitya kubanga bayibuli etugamba mu Baebulaniya 10:26 kuba bwe tugenderera okwonoona nga tumaze okuweebwa okutegeera amazima tewasigaddeyo nate saddaaka olw'ebibi wabula okulindirira n'obuti omusango n'obukambwe obw'omuliro ogugenda okwokya abalabe olaba nti wano walokoka naye ate n'otegeera amazima naye ate n'oyonoona ng'ogenderedde okiwulidde kati ate bayibuli tewasigadde nate saddaaka olw'ebibi wabula oba oliawo ng'olindiridde musango okiraba kati awo waliwo enjawulo kitwala ekisa kya Katonda ku muntu ali mu maanyi ago okuva mu okaruti nga yava wa Yesu n'abiyingira kitwala ekisa kya Katonda okudda era batono abayinza okudda naye ate waliko bano ababirimu nga tebalokokanga kati nga bw'oyinza okulla abayimbi b'ensi abo bakamiliyoni kamiliyoni asobola okuloka Yesu n'amusonyiwa kwayo tabimanyi yes asobola okuloka babiyingizamu abo abantu abaweereza sitaani
Yesu bamanyi nti waddala. Era bamanyi ali wa amanyi. Bakimanyi omuweereza wa Sitaani yenna bamanyi Sitaani. Bakimanyi nti Yesu waddala lwakuba kitwala ekisa kya Katonda omuntu okuvaayo. Naye Katonda gwali yampuliriza. Yesu wali akuyita jangu olokoke kubanga abantu abamu baagala okubivaamu. Naye olw'okuba nti amakanisa ate gabadde abasumba baagenda kati nga bagamba tunaagenda mu kanisa ki? Inako omukulu ome yankubira essimu naŋŋamba ali mu buwambe akolera Sitaani ayagala bivaamu. Naye obuzibu bwalina buli bumujaddukira talabayo kubanga abasumba beyandiddukiddemu bamuyambe abamanyi babeera nabo. Oyo mutuufu kubanga abantu bangi baagala kudduka. Yes, bye yakugamba kye tuzze okwogera wano kujjayo mazima. Twagala kwogera eri amazima eri eggwanga lyaffe kubanga eggwanga lyaffe liriko okuyitibwa kwa Katonda okunene. Nja kutuuka waawo. Naye kanisa ate eyina okuyimirira ku lw'eggwanga. Ekkanisa yagwa neeva ku mazima. Naye twebaza Katonda nti okuva 2025 ate Katonda yatandika okuyimusa amagye amapya okununula ekkanisa ye. Okyula ekintu ekyo kati ekyo tukyebaliza Katonda nti newankubadde bano bangi baagwa ne bava ku mazima, naye Katonda okuva 2025 yatandika okuyimusa abalokola abapya amagye amapya agagenda okukola omulimu gwo wano mu Uganda n'eri ensi yonna. Okay. Yes. Kati nga tunagenda muka occult ne cult. Occult ze nva ezigaze ezo tulowoozibugumya tosobola. Nebozibugumya era. Cult ze nva. Abo asobola okubuulirwa enjiri n'akomawo mu kisa. Okay. Ze nva nga zireeta gabugumya. Nsobola ogenda Namirembe abe Namirembe n'omubuulira enjiri naye tuli obulokozi. Yes. Okay. Naye lwakuba nti ne Namirembe ate ojja kizuula nga nabo mulimu abakungu abamu ate ababivaamu ne bagenda. Ne babaka endagaano zibakola kwa gamensi etabuse ensi yatabuka. Okay. Yes. Kati wadde ogenda kummenyera biri. Yes. Kuba Katonda gamba. Mm. Bamva kodda. Yes. Seza baamuliko. Baamuliko. Kati biki ebyo. Abasumba abo betwogerako bali baweereza Katonda. Era abantu abawakanira abasumba. Mulekerawo okuwakanira abasumba. Bw'oba owulidde message yonna ng'omusumba gw'enkonyeeko erinnya gy'osabira nze ndiwo okulabula osobole okudduka Babuloni okiveemu nga tonnaba kuwakana. Sooka ogende okwata ezabbuli 51 ogisome emirundi 7 weenenye, okwata oyongereko ey'23 emirundi 3 ogisome weenenye. Lwaki ey'51 ogisome emirundi 7? Gy'emyoyo 7 egya Katonda nja kinnyonnyola maaso eyo. Emyoyo 7 egya Katonda ogisome emirundi 7 bulungi nnyo bw'ogimala osome ey'23 emirundi 3. Lwaki ogisome emirundi 3? Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, nga bw'egamba nti Mukama ye musumba wange, seetaagenga, angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali g'amazzi amateefu, akomyawo emmeeme yange. Olabye akagamba akakomyawo emmeeme yange. Emmeeme gye baloga gye basiba, kati kitegeeza emmeeme eyo baali baagikwata nga balina gye batwana, akomyawo emmeeme yange. Bw'amala okugikomyawo n'agamba, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Bw'amala okukomyawo emmeeme ng'agiggye mu busibe gye baagiwambira, n'agipaakinga bulungi mu bodde muno, agamba nti atandika okulungamya, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, ekiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe y'ensi eno gye tulimu, kiwonvu kisiikirize kya lumbe, siritya kabi konna kubanga gw'oli wamu nange. Olugalo n'omugogo bye binsanyusa, onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiiza amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa obulungi n'ekisa tebireme nga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange. Kati bw'onoomala 51 emirundi 7 n'oyongerako 23 emirundi 3 ogenda kuba ologana endagaano ne Katonda nti Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Kati ng'omaze okukola endagaano ne Mukama Katonda, kati olyoke ombuze Mukama bye nnawulidde Godoni byayogera ku basumba bituufu? Kubanga abamu babitegedde, abamu bakyawakana, n'effe tuliwo okutaasa bantu. Era abasumba abo Yesu Kristo bwe yamala okumbikula abasumba abo bemmenye amanya ne besimenye, ate yaŋŋamba nkutuma ogendeyo obaanike olabule abantu bange abo be babuza baveeyo. Okay. Yes. Oli yandibeereyo n'agamba nti Godoni oba anoonya linnya. Lwaki buli musumba ali mu Kampala gwe tumanyi ogamba baamukugamba nti mufere?
Echeru nechibuzo chobuza chirunji. Nye katika tutambulile mu Bible. Kubango uruwa leero. Tugende mu Bible. Bible yegede negamu Yeremia 55:6. Abantu bange baba nga ndigezabula. Abasumba babe baba wabia. Baba chamiza kulusozi. Baba nga kukasozi ne bagenda kulusozi. Bera bide chifocha wecho kuumuliramu. Echumulo cha fechumanyi ye Yesu Kristo. Agamba mujeje ndi mwe naba koye naba zitoweredwa nange naba umuzanga ni agambye bera bidde kifo kyabwe ekyokuwumuliramu kati okimanyinti abantu bera bidadda Yesu bamanyinyi abasumbo manya bali watomba manyinyo tomo kusinga Yesu abali wakayanja bamanyinyo kayanja ne wanamute naka baba manyinyo kusinga Yesu era singo obuvudeyo n'omwogerako bakwa attacking amangu ekifo kyokusoko okubuuza niye ate Bible egami tyaba abasumba bali mukubuza bachi bantu bange kati sinze njogedde kati sinza asoso okuleta obubaka buno ne bannaffe mu Bible bakola omulimo gwabwe ne bamala ba Isaya ba Yeremia be Ezekieli kati olwaleero bwe ngenda mu Bible era nendeeta sinze ngamite lwaki ogambye bonna wano mu Uganda ne mu Africa ne mu nsi yonna Bible yennyini etuwa nti abasumba bangi bavudde Katonda niye ate obava Katonda walo solution nti Katonda ayi musaba pya mu Isaya 5:6 okuva ku nyolo omwenda paka 10 nemo ba 12 wagamba mwemwe nensolezo omusiko mujokulya mwemwe nensolezo omukibira abakumi bebazibe baamaaso bonna tebalina kumanya bonna mbwansi rusiru tebayinza kubogolanga bagalamiranga balotanga bagala okubongota wewaawo embwa za mululu tezinza kukutenna kuzonna nabano basumba bonna bakyamidde mu kkubo lyabwe bo buli muntu eri amagoba age okuva mu njuyi zonna si wano woka mu Uganda munju izone za Uganda ne mu Africa ne mu Siona Bible yekulaze ti abasumba bakyamye okuva munju izona kati bwe bakyamye Katonda kwe kuyimo safe ne bananga balaje bali ababula amazima tujje tuogera amazima gano nga Isaya bwe yagogera nga Yeremia bwe yagogera nga Ezekiel bwe yagogera ne bannaffe abaweereza abo butukiva bali mu Bible ebyo byowulidde oba ebyogeddwamu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.